mwebale kubanga mugoberera nze Salina Sif ndine Mutebi Mahadi ensonga za maulire Catherine Kusasira avudeo na agamba nti ye mwetegefu era ajja kukkiriza okukwatibwa singaba namuzuulamu embeera zonna ez'okusa okubeera omufere oba okujja abantu oba okujjako abantu ensimbi mu lukujjukujju ng'oba oli yabimwogerwako ye ne Pastor Mondo nti bakugana Siraji ono Pastor Siraji anti bajja abantu abasoba mu nkumi mu mitwalo esatu ensimbi ezireyo mu bumbi obuna n'ekitundu mu lukujjukujju n'okubasuubiza ebingi bano basuubizanga zibbasale babasuubizanga trips ebintu eby'enjawulo okuwerera abaana baabwe okubatwala ebweru w'eggwanga okubasuubiza basisinkanya president ne projects enda nyingi naye byonna byonna ng'abantu bagenda okwekeka nti babifunye bagenda okusunda layini nga mwesanze mune Catherine Kusasira ng'agwa mu luseregendo olwo kati nno navuddeyo n'agamba nti nze bannaaye sirina kye mmanyi ku nsonga ezo. Pastor Siraje yatwalanga mu nkungaana ng'omuntu yenna wanamuyita so si ng'omuntu obaoli eri anoonya okutwala abantu ba pulezidenti oba okubajjako ensimbi. Era ono agambye nti bwe kiba kumukwata nti mufere bazuule obujulizi yajja kukkiriza okukola ki? Okwatibwa. Naye bwe kiba nga si bwe kiri ye muntu ng'omuntu omulala talina byekuusa ku bino era ye tabimanyiiko ebyobufere. Ekiko kya byona ne bantu bafinye bafera osemasya kubasaasira. Ate lwaki musi babakwata obwongo ba mu Uganda pia twajyaga babasale naye wogenda ku masomero ago onya basale wadde omuzadde nga togira fizi zaabaawo omwana aliko basa naye nga tesente zaawa ofunaga anoonyeza essomero eddala ekijja mu sente ezo oba kitegeya so mu bufunde teri basale ezimu gyezimu ali baga gaba ebintu ebyo n'omusajja w'abomupiira bamulibwa butayibu asooka oyo omwana ku talenti ye nenda nawe zibazigamu ezezefu yafu basale biki ekisooka basomero magezi kasaba kujjako sinyaba pezali wawe mitwalo ataano bayinza okuwa hafu ng'owabi mu etaano naye nga likwaya bisisinga emitwalo ataano ani n'owetaano ngaobeera omukaddeki n'owetaano era siri lukwemesa abazibwaekiku kya byonna abazadde abamu butabala ninga basalize ezo nazeteeza n'enzira abaesimu tezirina mugaso nimazima matuufu masono tegesi nga kinene ate segenda kwekulisiko mukutayimu etaano mwansi otekeyo omwana nali okudde bwe ndeba basoma baba mu manyango bayamba ese ebisinga obungi so abantu bagaba basalize nagaba basalize za talenti mupiira netibo misinde kozi songa liyeku y'omwana ino product yafu baa talenti yafu eryawo naye ali bwe mwasanga agaba bwesabye okuddamu okusoma buli pulezenta nagaba basalize mu Uganda oba kitegeera organization yebireegaba so abantu abamu okubafera zeni okugenda ebweru Israel South Africa bimujo balimba abantu era abantu okufere bwoko akutwala otwale musensuubize Israeli akutwala tayimu mbeera nnungi naye yeetaga genda oba bipasa saji gafi mu Israeli kagwa bbeeyi asosola okusumba okitegeera zisasula paawo gafi oli mungo gwa bbeeyi gakutegeerekeka yakyakyayibakuna gaba owaayi kagendeko n'ebisembi kumbi una bwafedhete mu isente zaabo ngoli mwezi ensi oba okitegeera nono bamusuubiza obuli muntu akukadde 17 ate akukusuubiza kwagalaka emitwalo asatu ate itagenda ate ng'amanyiiyo so ebiseera ebimuntu n'okozesa mukubo mu batuferebwa zeni kya Catherine kasendoza ekimusumbwa wa kufuna kifo kyetatataka obulamu obwe excitement yeah that's why yabeera buli mukolo so yeye yali bawulibwa mu bivuyo mingi aga pezenta nebali weza nasuka mu 13 nimba nyiko mirundi nagenda ada bakwa mu nyakwati bali nsaidi ya feri ya press wasitegeera ida basipoti siri ida baaki bayitiri buli sekta ba HP mwaka neka saini yefula kamera yabo ndawala basigadde so bajja kutaka ku mikolo mingi ngoluva bagaba na mulo ya bado wa chekia press chiwende chiwende so I don't think the excitement yeyo ndimukwa be selective ekifachi bo respect ne yacha libe yakasa ni mukanda tayi advisor so nga tetu chaliko sintu bwachi toka ko sebo wachi tegira yeso nga bamugamba ebwo kwati bazira kampala sita gamu tayina ichi ya kampala ba makuli deba defo sometime ndo mu kutana cha yeso kwati bazira federi ku kampala chimba kampala mutale border taxi yokasa ni gajimo kuwangira wachi biru ba bantu ba bali mani so wacho kuzuninga kama bidi sokola president ya sobola
So kakati nze ndoza ntecho wechiri na hati nge uboli ya utaina uye nyigira mkumanti asolo za nsimbi mbantubanga neze nsimbi tuyafuna kwa ya dechi wa dechi kumina ye tubelebe gendeleza ni wakwadetu muliwa kama wafi muliwa kuru wafi ni mnae songezimu hayo tusolo kuwabuligana mwebali kubanga mtu wedu.